Ngibuli ebanga tono okolekera kaluka bonna akokuba mu mwaka gwa 2026 abantu ab'enjawulo besoolayo okubaka endowooza n'ennongoosereza ze baleeta okutereza mu by'okulonda kyokka nga kino tekikomye ku bantu ssekinnoomu wabula ng'ebibiina by'obufuzi n'ebyabannakyewa nabo birina ebiteeso eby'enjawulo. Akakiiko k'ebyokulonda omwaka guno kaafulumya enteekateeka egenda okugobererwa mu kuteekateeka okulonda era ng'eno yatandika dda newankubadde ng'ebisinga byakubaawo mu mwaka ogujja. Kamisona wa Palamenti era omubaka wa Nyendo Mukungwe Oweekitiibwa Mathias Mpuuga y'omu ku bavuddeyo okuleeta ennongoosereza z'agamba nti zirina okuteekebwa mu mateeka agafuga ebyokulonda singa eggwanga linafuna akalulu ak'amazima n'obwenkanya. Ono munnakibiina kya NUP wabula nga luwa bamwambalidde nga bambali ku ludda oluvuganya nga bagamba teyasoose kubeebuuzaako. Soke tuwe ensonga zino ez'ennongoosereza mu mateeka n'okuteekawo ekisaawe nga lifuli talina ng'omusambi omu talina firimbi mu mpale bwe tunaazikolako nkakasa bulungi nti waliwo nauganda abalala abalina ebirooto bwe bityo ate ffe abavuganya tujja funa n'omukisa okweggalira ewantu tuteese ku nsonga eno enkulu bw'etyo si mu ngeri ya bwannakigwanyize na kweyagaliza naye mu ngeri y'okukola ekyo ekireeta ddala enkyukakyuka ez'omuggundu n'okuba bannayuganda obukulembeze obw'omuzinzi so si obukulembeze obwaganaaga. Mu nnongoosereza zino mulimu okuzza ekkomo ku bisanja bya pulezidenti eyeesimbyewo okuba pulezidenti okulondaana omumyuka oba deputy president banoonye bonna akalulu okuba ne paalamenti endala ng'abantu 39 abava mu disitulikiti 39 ezasookawo awamu n'okukendeeza ku babaka ba paalamenti babeere 292. Mwe muli okuzzaawo ebisanja bya pulezidenti ebyaggibwawo mu mwaka gwa 2006 mu nnongoosereza ezaakolebwa mwe muli okendeeza obugazi bwa paalamenti nga buli disitulikiti ekiikirirwa omubaka omu ate era nga wavaayo n'omukyalo omu. Mu birala Mpuuga by'ayagala mulimu okukkiriza munnansi yenna atamatidde na bivudde mu kulonda pulezidenti okuwaba mu kkooti. Mpuuga era ayagala ebivudde mu kalulu ka pulezidenti ku disitulikiti birangirirwe nga tebinnatuuka ku National Tally Center n'okukkiriza abasibe bali mu makomera ne bannayuganda bali ebweru okulonda. Njala kuyita ekiteeso nti bwe balangirira omubaka obalangirira ne pulezidenti obanga osobola okulangirira omubaka omukyalo wa disitulikiti era osobola okulangirira pulezidenti asinze mu disitulikiti eyo. Electoral Commissions Act naye ejja kubaako ebikyuka okuteekamu obuwaayiro obukiza bannayuganda bali ebunaayira okulonda eddoboozi lyabwe lirina okuwulirwa mu kalulu kwe kukkiriza n'abasibe okulonda nga bwe kikolebwa mu mawanga amalala. Oweekitiibwa Mpuuga agamba nti gavumenti eremereddwa okuleeta ennongoosereza zino nga ensonga lwaki yasitukiddemu okuzikulembera. Bino we bijjidde nga n'olukiiko lwa baminisita luli mu kwekenneenya ebiteeso ku nsonga y'emu eyabagi baminisita Mao. Mpuuga agamba nti Mao akoma mu kwogera bwogezi ensonga eno bannabyabufuzi n'abantu abalala bajogeddeko mu ngeri ez'enjawulo ng'abamu bawagira Mpuuga ate ng'abalala bamuwakanya. Bino n'ebirala mu programu Amaaso ku Ggwanga kati ekubirizibwa muzukulu wa Namuama Steven Danstan Busuulwa Ssaalongo ng'abagenyi kuliko omubaka wa Ntebe Municipality era munna NUP Honorable Michael Kakembo Mbwatekamwa amyuka ssentebe wa NRM mu Buganda Honorable Godfrey Kiwanda Ssuubi munnankyukakyuka Mubaraka Munyagwa n'omutunuulizi w'ensonga Honorable Charles Romushana. Webali nyo Sulaiman Sebugwao, watugendo kutambulira wa abateesa ku nsonga z'ennongoosereza mu ssemateeka. Okujjukiza akakiiko k'ebyokulonda kaafulumya electoral roadmap. Genda tutuusa mu kulonda kwa 2026 nga bw'owulidde. Nga yatandika ddala okutambula n'okukola kubanga tugenda kuba ne demarcations ezimu zaggwa, tugenda kuba ne voters bakiyisa bati compilation of voters register mu January w'omwaka ogujja 2025. Then mu June abakozi ba government abagala okwesembawo ku bifo bya parliamentary elections bajja kulekulira bifo byabwe, abagala okwesembawo ku local council government elections balekulire mu August, abagala okwesembawo ku president nabo balekulire mu mwezi gwa October. Okulonda kwa kuvaawo mu wakati wa 12 January ne 9 February 2022 mu mukaga. So honorable Mpuuga n'abalala abagala enkyukakyuka baagala bino bibeewo ng'okulonda okwo tekunnaba kutuuka. Nominations ziri ngenda zeetegereza wano ne kansooka empe munnankyukakyuka ono honorable Mubaraka Munyagwa former MP Kawempe South former mayor
atubulire obe nongosereza zino zalazeta agisa lwaki era lwaki ate ziwakanyizibwa abamu.